Shali Sharifu Ssenyonjo ne Janet Alambi nga batuze besanga naku kuba ebakwatiddwa ku bigambi okukakana ku mutanu wabwe Sharifu Zuo emyaka 5 ne bamukuba emigo ku mbiri gwonna ziwasangiddwa nga jude ebiwundu ku mutwe n'enkwagulo z'emigo ng'esaawe n'azimbye olubuto ekiteeberezebwa okubanga yamenyesemenyesa embirizi olw'emigo egyamukubiddwa ono asangiddwa ng'omutwe oguvunze olw'okumukuba kyokka ne bamulaga jjalira okumutwala mu ddwaliro ne bamukwata nga bati ku mutwe ne bamusitula nga bamusula wansi ne bamukuba ku bisenge naina mugonge naina kabina mocha bocha omukazi namuliro ziwategeeza nti essaawa eno tasomola okulumizibwa omubiri gwonna oluvannyuma lwa kitaawe nennyini okumukakkanako ne bamukuba kibooko osoma tosoma wabadde ki Baba mukubayira na basenyonjo bavumiride ekikolwa kye nga abamu bategeeza nga Ssenyonjo yasubiza okuba kibooko singa banayingirira amakage. Yatuuka wano yatugamba sobola tuwala mwana mu ddwaliro okusinziira ku oda z'abantu. Omwana owuwe gwakuba abaali bamuggyako mu faliso ng'asula ku seminti. Ekibonerezo nze ng'anze kyenali badde mpa omukyalo ne mwami we. Omwami bamukubemba ku 20 nga buli gyakwata tebalibwa. Omukyala mukubemba ku 25 naye nga buli gyakwata tebalibwa ate babasibe. Ssenyonjo abadde balama kamera za Bukedde TV aganya okubaako ne kyayogera nga yeja nati alambye ategeeza nti omwana wabwe yalwala obulwadde nabo bwe batamanyi era nga tebamanyi kwe bwava. Even the buns. The buns? Where? Behind? Yes. And that one last time his father beat him. Era njivumirira n'ensaba abali n'obuyambi bwona musobola okuddukira omwana ono kubanga omwana ali mu mbeera mbi bwe twogera amalwaliro gonna g'okukyalo gamugobye bagamba tumutwale mulago yeetaaga sikaani yeetaaga kujjanjaba Robert Musanje yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.